Kino kitegeeza nti era abakungu abalala abali ku kakiiko kafufaako ebyekikugo bazzeemu okusinza Bob Williamson obuyinza. Bob Williamson kennyini yavaayo n'asaba FUFA emuleetere mutumba olw'omutindo omulungi gw'abadde mu klabu ya AIK Stockholm mu ggwanga erya Sweden, ng'okuva lwe yasooka obuvune abadde azannya buli mupiira mu liigi wamu ne mu mpaka za Bulaaya eza Europa League. Eggulo abakungu ba FUFA baasibye mu kafubo ng'abamu bawagira ekya Bobby okuleeta mutumba ate ng'abalala bakiwakanya. Mutumba sikiddwa Sula Matovu Maruda azannya omupiira ogw'ensimbi mu klabu ya Al Bil FC mu ggwanga erya Iraq, era nga baprofessional abalala bajja 10 kuliko Dennis Onyango, Abed Aira, Ande Mwesigwa, Henry Kalungi, Isaac Aisinde, Tony Maweje, Patrick Ochan, Emmanuel Okui, Kosane ya Miss Diego Kiza. Abayingidde enkambi leero ku Sky Hotel kuliko Amza Mwonge, Simeon Masaba, Godfrey Walusimbi, Dennis Guma, Habib Kavuma, Edward Sali, Musa Mude, Godfrey Baba Chizito, Hassan Waswa, Moses Oloya, Dan Wagaluka, Mike Serumaga, Chrysostom Muntambi, Godfrey Massa, Robert Sentongo, ne Brian Umony. Daina ne Maweje, Boba Mazo kutoka Mugwanga, Songa Atamis Diego Kiza, Subiru Encha, Isaac Aisinde, Subiru Akulua Kutano, Songa Ate Captain Ande Mwesigwa, Wakusande. Denso Nyango, Henry Kalungi, Patrick Ochan, Sula Matovu ne Emmanuel Okwe bakuingira enkambi ku Mande, era nga ku lunaku lwe lumu tikiti z'okulaba omupiira guno lwe zigenda otandika okutundibwa nga zino ziri wakati w'emitwalo 40, emitwalo 7 n'ekitundu n'emitwalo 12. Ya tiketi bannayuganda abamu twali tumaze obategeeza nti tujja kubeera ne tiketi mu katale za gold class zezo tiketi z'emitwalo 12, naye twagenze okukiraba nga kijja kubuzaabuza abantu baffe mu katale olw'okuba nti omuntu ajja gamba tiketi ziri ku Kobil oli agende yagambe enjagala yeena ate nga teriiyo, ate eriyo ya 12. Netugamba zonna ka tusooke tukirindeko, bwe zituuka mu ggwanga zonna omulundi gumu tuziteeke mu katale ku bbalaza. Omupiira guno gusuubirwa okulagibwa butereevu ku mukutu omupya ogwa Bukedde TV2. Ndi Muwanga Kenneth, Club Kedde TV, e Nambole.